Amanyanze waso Emmanuel mujebale koje mukwasaganya nsubira muri bunyu na tetu atukomyone byansi reloaded of course ya yeah, bane mukurike nyo ya yeah. Abantu no musezi kali mwe bale nyo kwanga mtu kupeleza eh people au musezi ya fuso musezi namyalo saidati nkutumide na Moses Musisi Mubiru Bashiri Tamit Osheni Bakwitani Omurawa Raymond Dominiki Mugenyi Mubaraka Kene Mbabazi Natasha Muonge Jacqueline Hanebe Lothanet Young Aniomala Abishag Grace Femi Abdarazak Kabatoro Florence Namara Honest Mubira Banji Nyo Kuno Dawa Comment Rukumuruka Gabamba Naba Malaudi Tuwebaza nyomwe wale nyoko wanga mtu gobelida. Ne sister Rose Gamiansa. How you doing in a special way? Kutumide. Rose Construction. Zekula kubia kuzimba. Emele kubaya kutusa kubia ansibu li weekendi. Kuna kuromu kaga. Noruna kuromu kusabjiba bia mwela. Mwe wale nyomwe nama waya kade. Ane mgobele. Tu usasatiza mbibela yola. Kwa singa mbate mbimanyi. Muri ya biulide. Kade. This time around in a special way. Tugenda kwa tu laba. BNC walu natali mochi, tuwa kumanyi what's happening in BNC. At this time around, church ganye, tuwa tumanyi omuntu wa fatu gambachi, church musumbu wa, obulambu ula chisibu lunji. Katumonoso katumufunate. Mkati mchua kukisizwa mnaye. Mnye pati mkwanu kwa ginyo. Chitufu cho kuchichi ganye. Na ye. Kuvinta ukako. Bichi chichi buzi buche. Mimi mimi baadhi ni bawa angoi. Ngeji tuwefu na kari mashaji ba tuna umani vichi vuka vuka. Mwejeje msala umfumbiri gani? Nacho kufumbiri gani nacho sari chigani. Na umfumbira ni tubeda umfumbira tu ni tukola makaa kafe tuwe tuari tu tubeda ba biki tuwa tulia. Nina singa wangu, umita Justin wako, watuwa isamu kugamba kwa. Justin, mwagala nyo, kwa isinga wangu wei nsonga, ulichimu ya nunga mia. Kati mbadenga mbeda na ye waka, nina ulichimu nchimu gamba. Kati, mwemba sobeza suru kunyinyula na nga mchala takula kwa tuwa nukwa kula wei wati. Kati ngageza kukununga mia, mbisinga byonna. Era mba, era sina chemu kisa. Ulichimu chimukana senga bino byagenze biti mami akoze wati mami achakala nyinyo mami ayomba pulira kitegera ngera ngambo abwo mkwatu bubi nika kichitufu simukwata bubi mkwata ngo mchara ina bwe sendu kwata babu kwagala naye sada denga bidi waka sometimes nganyiga for no way anajja mnyikavu soko linde kora obana we ne bizubyo byebintu byo byota byo manya machara nabo mwino obuzibu oluso okola kola ibintu bitasana sidi na chingula kitasana nzoma mi wange mu magala era mwe kumira wadoku ya doku baliga ke bali nzigula si baliga nkola msajja wange okay mwagala era mu HT na then tatichi sinza kuchimanya naye out of blue asoku kwatana kubulwi sajuanga elita galula lumi, sajuanga elita zira mene, solo kudaka na kama nsichaga, saga la mene, saga la deja kumiacho, saga la doyoge ya chigambo chumula. Ni woge na mtisingi, nugeza kuo mkwate kwa, saja kuwa kukuli mgongo, mazima dalu kumala angu mwezi mlaba, watena na kanyago na kamuka kunyiga mtisingi, chiso waka. Vyo nanga vikonina mungu, ye mwe muli. Yee, wangi, waka. Mani wogeza kwa manya wachala kutete nkanya. Mwaka waka mwambalili kano. Sanga lilo ya zi ya dene stress zi nyo zi mwumalako. Wa! Mulichimu wale chigenda. Sajo wange ya ita ina na pisa ambineji. Sajo ya chukwa sajo mwabaji. Mulichimu chachono. Zene wane. Wa musima di. Mwenye nga mwumisajo chichu mchuzo mwa na asima na kibu. Simanyi? Saji wanga. Mwizo chimuza zinange simani. Ya, umusaji wakubwa mkuku kwa lomizi. Mwema kutani kinicha nyezi. Wadene. Adoku nga manti mchala chino. Chaba ya gadi chuna chuna. Atuma senga. Kwa ya kujia kwa dengali? Ya, siya kwa na amasoge. Simani. Nukula da chakula ba? Taina chanda bako. Gula ya kakati buba liyari kurumba. Si buba.
nzikale nine buba nchimani nine buba kwa nsanga umuntu gwe yakatengeza nga to ina buba kitege sajo wangu genja gani ni kubanga mubi of course nino buba naye buba na boli kula sajo liga malayo e buba ya lieso nyo oo ingi doka haba oo badotia tuminyumiza ika sta kuita kwa yunga msanyifu ebisi kate buwa mani nino mwazi gula itambulumi wa ichi kati tugenda labe chokola ndoza mchitegera era nja kubako byenkulaga mchitegera oja kumpa muko ngote wera likira sigo ngabe bizu byolina katuja kulabe chokola mchitegera tuja kulabe chokola nawe na kusanga ate goli ko buzibu wa obuzibuli kuvuzukoza bilichi ichitanga wangu labo wayiriza sinza wayiriza za makaza ngingi tikiriza sinza wayiriza mwanyi wangu kunjaga kiwali bizibu takulabe ejina dako kitegera tuwela likirira kuba ndabo enu so stressed omuchala arabiko obulunji we no si ukiride embera sinonji wangu bizibu byansi bino dale tofayo Ochali ku byansi bino de domchala nakakande muri densonga ze mchala naka abintu byotambulya bulungi alina songa za sengawe uyalete waka si sengawe strictly but msanga za musajja musajja kawuji tamtegera agamba tajisa sikati kona nangwali buli omwatu kawo ngende katulekere tulabe ensonga zino what we went on buzibu cho byao buliso ko kwetegereza Jebale konaka. Kani sio nani jeba? Muri ota. Ndivyo nani? Ngo linga ali stress tenyo. Wai vija kubwa. Yavyo kusumbua bia vinje. Ndio. Ni wakabita mbula bita. Omwami wali mumbera achi. Ndivyo nata kwa kone yiku gumi nkiliza we ufumbu wakati. Mutote nkanyize ilo uva demu mwewe chisoboka. Okay. Akati? Insonga zo? Ezo waka nga buwazi ngama. Yes. Zili wano. Bintu bingi. Ebita tambula bulungi. E uwo. Maka agangi. Yes. Obufumbo bo. Ne mwami kawuchi. Puli mwama kona maji. Maji. Ne wankubade guo manya ayenda. Ne yetu manji wenzi wabukulachi. Mbutambula. Webuva. Bintu bingi nyo. Ebita wakawo. Benandi yaga tuite muko urabe obulambu wangalira wange eh umanyino obuvudaje bintu bino njebekola ki jeeva enya olobere mukakam ekisoka chabiona iwaka ubira ogwe no mwami ne senga osibacho senga bebantu basatu yes kati onna kulumu mbaraba munyumya ne senga Ntebe za mwe. Ngabu complaininga. Stuff. Elio musajjo. Elio senga complaininga. Kubawa. Ngabu waku iso ubi. Boda chate gerabi ntubye. Webu uzarachi ya isabu watu. Kumbisi za wana. Yeah. Mwani sija mte gira. Mm-hmm. I think abujimichi wangamba mne nga avi waka. Chikola. Chikola mwuti. Sina chesikoze. Bulichimu, wabe wachimbu ulilanga vayo. Bulichimu wa chikola mdu uji yawe nashigamu. Sinaze njagala makaga ando. Chitufu. Na hiyo msajja nsobete. Hata kusobete. Msajja agenda antabukako. Hatia. Simu tegeda. Ovali mwemi zejo kutambula tambula wala. Mujeke wani. Mjomba kaza balala. Ndoza. Mbuo mwenzi. Ndoza kusunu simu tegeda. Akukuta kukuta nda kusimu usanga neekanga sibitegeera kuddala obakiti obakimuwaki ekitamumala singa mutuufu obakyetagisa kunyongerayo ebirala simanyi ninga buli kimu kikoze omukyala kyalina okukola kituufu ojjukira waawo bulungi nnyo olwolabawo ngukumpuleninga okumpuleninga singa bwakuguza oba tokola bye bisaanidde ng'omukyala by'alina kukola era ne mugamba nti mbikola
nolaga nti kimwe kikola n'ogeza okuba ngaokola ki namunyonyola ekitali kibi naye nenebuuza kiki buzibu kibwera n'omusajja gwe ng'omuntu bw'olowooza obola byokola bitagenda bulungi sirina kyekikola mukyala kyalina kukola maka buli kimu nkikola Nizimoshiboze byonna byonna byenakubuliriranga. Kimu. Siina kyensobezaamu buli kimu. Buli kimu. Naye omwami ye sikyamu ennaku zino simutegeera. Neera munnaye okufumba okugumiikiriza. Era kituufu singaza makaagala. Kuba wuuyo omuvubuka muto munnaye abasajja b'ennaku zino. Bangu bakufuna kati. Olina kugumya mutwe kumutunuulira. Kati ky'ogamba mulabe bulabi. Mulabe bulabi. Kangende mmaaso nzina okukola byennina okukola ng'omukyala waka. Aha, nga bwe nagamba gwe kola bibyo. Gwe mulabe bulabi gumya mutwe ng'omukyala mu maka. Kale singa. Sitongambye. Buzibu ki bw'osinga okuba nabwo n'omusajja ono? Musajja sintegeera. Ensonga ebiseera ebimu ajja ayomba, ebiseera ebimu ajja mukakkamu. Kuba ekimu ku kisinga okumalamu amaanyi. Omusajja ono bw'atyo bw'abadde obulamu bwe bwonna oba ebintu byakyuka bukyusa? Twali mulungi mu kusooka. Naye simanyi kimu kyankalanya ennaku zino. Mukaali w'ababiri ng'ebintu bitambula bulungi. Naye oba kiki kitegeera. Kubanga wano ndaba omusajja yakomawo n'ova n'omukwano omungi ennyo beetegereze bulungi olabe n'ova n'omukwaniriza yakusindika busindisi n'akulaga nti ayagala kumanya okitegera buli kimu nga tekitambula alinga ali so stressed okitegera omwadde haga n'agigaana was like what's going on oba okitegera wangi Mami go adoko mio kulikale. Che situse oba nayo samla usamzi just mbadde kukulisa. Buzi buchi. Che cha tuseyo. Leka. Nine santi. Sagala mere yo sagala kintu kyonna kyonna kuba gyoli kati. Leka mukonko yene ndirundika. Nine santi nako. Ngambye nesonyiwa sagala kundetera buzibu. Ulira kye nkugamba kola byokola nvaako sooka ondekemu. Naku zino jjo okyankanye ekyagala. Mwana wange oli walinvuddeko. Sikutegeera. Nange simiyenji kuba kikiriko nandibadde nkuvuma n'okuwulira n'ensula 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 leero. Ye naku zino ng'okyuse nnyo. Nze sikyakutegeera omuntu okukulisayo kikuyombye. Bagala kuntegeera. Ojja kuntegeera. Nedda mukamwa. Yagaana buli kimu, yagaana emmere, yagaana buli kimu n'agaana n'amazzi g'okunywa. Yangamba yadde okwogera ekigambo kyonna gy'asoogera. Kigambo mwagendako ne mu kisenge? Bulungi nnyo. Byonna n'abigaana, buli kimu yakigaana. Naye ngamba obusungu omusajja abuggyawo. Simanyi. Bw'otyo watyamu, kye nakwagalako leka kyala kampisa naye watyamu. N'oyefulumako ebweru oyogereko ne ssengaawo. Agezeeko mulunzi kakkanyiza. Kati njagala nnyo weetegereze wano. Bw'oyogeraganya ne ssengaawo n'omubuulira. Naki ekitegedde? Omwami mukulisaayo mu bulungi nga bwe mbadde mukulisaayo. Asamudde busamuzi. Oba okulisaayo yeebi? Nze mumanyi. Mutegeera mukulisizaayo bulungi. Mukulisizza bunyagala kuddamu. Ennaku zino yabala n'agambye simutegeera. Kisimbadde mukulisayo gw'okussamu n'eri n'angamba tayagala kulaba ku mmere yange tayagala kunywa kyenfumbi kyonna kyonna. N'angamba sisibaako nakyo kimu. Na omusajja nti bamukwata bulungi olina mudda. Mukwata bulungi singa. Mukwata bulungi nga nze. Omusajja bamukwata bulungi ne bamuddaabudda. Bwe mukutte muzinyanyagala omukulisayo omanyi mwanga nga akuwaga Kakati mbadde nkyagamba witegereze bulungi. Wayogerako ne ssengaawo mbalaba omunnyonnyolawo omusajja mukambwe
Ngaba senga na akugumia agumia. Senga na gamba wetu olore muko. Kuziko kukina kona. Bwaji ya gamba kwetu olore moroza. Wait a kid is a rule. Saying up Yakugamba, wait to rule him. Stop. It's a new year, mommy. Nemco was a chibuzo. Watch sing at Gamba, wait to rule him. Those are no dog, my life given by. Yet us all get on my body. So I didn't come in your home, my mistress, and I didn't Baba sazao kuogera mkaje tushitegede wavao no muleka mwaka denga bakuna bakulu boogere. Olowooza buduko za simple knowledge. Senga obaganta agenda kugera no mwami wo mu nyumba ya mwe nanga bayi ndene. Boye bayino tula. Ba nchimanyi bayino koza kashedi oba mudi. Kati embuze ekibuzo. Lwaki sengao wano yayingira mu kisenge ky'omwami wo era gye yamusawo kuogera naye. Guagamila wetu lode muko ya ingi na mchisenge yere ya konko na uyu tomula wakumuni yako Sina Wage Kamuita Keshinde sochi mani Wala wanga ye mbunguya Nesa wazi ye mbunguya joli Ati zitia singa Angaba Come out now, police. Oh, my love, will be. Never was she cheap. Sometimes I am well always, please, I be the coy. You put him in. Except to connect, say, and put a noon to no one in a prison saga, who get in and put a long one of Ramukova. So much as I'm poor and not a number. Please, I sing out more loud, put it on a little rose of young Sijan one, and a quick so come more on the top. Pula na kwa galo wala wala wutongu na kola losi pula na tachali na kule diyangi wakati nisenga nina abantu nkola gani na wangu kinani zibwa kati nisenga bila delanga mwala au chala na kwa tagana na yeye mjambo bila na yeye mwala wangu geli jadi mwana mto yuno putula mkoleji mkese mungi sina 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 kile pisi nisimpu mbanyo aa mjambo kakana Jangan aku tengjalan juga tinggalan sekolah dia ni. Dia nama siri siapa yang ada? Nenek, nenek mau kalian mula. Ina mutu zaman guru di depan. Bukan mutu zaman, bukan mutu lembu. Nenek, nenek jangan yang mana mutu. Nenek sih nabi sih, nabi sekolah. Saya nak ulah kata. Mencari info mula muka. Jalan kena, ketinggalan kena. Minimum jaga kamaran. Siapa lawas yang aku ada? Walau aku agak walau betul betul. Nenek, jangan mula mukanya. Senga. Mena kuda yao jingine koko na imwala wangu ya kupaka na mpola. Na hake napaka mkisenge. Jasinka no mwami. Chalichala funa njizibu echu. Ati ngachiba stichi mfuna njizibu. Ati patuka mkisenge munda. Ndaba ayogera mwe kuwasa kuwasa ako. Bao wangi. Yes, babo kubulidi. Senga wa yalani kato tula kubulidi bu. Yokera na yeye ni nzima sina bise ya biwaza kuhukati. Aho, njia kuhifunam. Pula na pata sijili na singa. Njia kifuna. Nina kudao muguudi leko. Muguudi na yeye singa sivi ndiko. Ndoto zakati vitu alama saga la mtu kwa tabiranga biwaza vitu vita ambulanga ti biwaza biachana chitola. Ini sikati pieta gumuntu aloleza wala. Yule ndoto yechana chitezu na singa na chiko. Kali, ni mimi yangu mwanamke, azeo kunda hicho kona. Ilampu ya nuko kwa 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 banga, kwa tuaga nuko wa na rasa. Singa chichi changu. Ah, ninde zawe mwana wangu, ni muda kubabu nchi choti mai. Bosi. Chutuzi la mtu zizi. Katimbo zetu zetu shida.
senga obo atuka msenga ebu kubiba byogera byebino amanga ekisoka mpo choku bakusaidiyo kuba gwamuleta mpaka so yadda mukuza chimoli muto hmm? Mulimure na kuzino kuba kuba kusiga kasa linda ngabigamba bau ne bau na mudam ndi ah chikuru mwala omuto nyo sagala bwala bato nga bwache wayovira yes buyo era senga ndoyogera ngalinga kudaloma nyimuto muto muto hmm? Na kwasa kwasa ulawa mukwata kwata ku senga wakwata ta kubao chenuzanze akwata ta kubao bochegera ile kyasu kumala kugenda amanyi bina byandipadde webiri nina mugazi sagala bana bato zinabala bato bantama ngalinga agama nti ayagala bakazi bakulu ila ali kumbi ya linga agama tatanja kari ngabo odi umuto fukoso chari muto agase kukubwa ganya alaga ngabo tena chokolachi chomanyi wadabi kakati wa itaka ebebi ya aliwo obiteke debulu njinyo obusungu bucha aliwo nenga nebu zomsaji na obusungu abujaba bogu walinga abifudeko ngero umuto wafayo ila no deo mchisengi, nga waisewe chisela cheme, sawa ya ajia kulia mbele. Mkulabo ingila mchisengi. No mga anja gada kulia kumere, oya gada ajia kumere ude mkoteje. Mkenzo. Omusajja yatabuka. Mkwan. Hello. Sweetheart. Gambot. Mazeno kakana. Omayi mno baddoko miyongo swaki devlala nga sikutegedde ningamba kankwemu obuddo soko obumule kati mbadde nkubuuza kubyentegese mutolyeko mukazi gw'oli musiru era obusiru wa wayonka bwa maama wo wabwana wo bajjajjaawo ate nkuze omuntu okulya emmere omubuuliza mu kisenge ne mukazi gwaki tobeera mukobongo obulowooza oba tebakukuza bati oba maama wo yakukuza obubi okwete kia mero ate yetagisa kujja mu kisenge kumbuza nti onoolya era navuma n'obusiri uyo natabuka nnyonyonyo nakubuuza emmere bajeta mu kisenge simanyi totegeera obwongo buliko kikyamu ekiriko nvira n'okunviira omuntu ate okulya emmere omala kumubuuza nekiriky omuntu okulya emmere omala kujja mu kisenge kumubuuza n'omuntu okulya emmere omala kumubuuza nti onoolya kale ginteere kuno njiriire kuno obugo bazeeyo mu kisenge n'ojja n'oŋŋamba kale ginteere kuno ku mufayiso njirye kazigwe bannayo obwongo buba buli bitya nomuka bajangu oli na kutabukira nnyo nga bw'okiwulira naye nga ate mugugu wali omanyi senga yayogeddeko dda naye era ki ekituufu naye manyi amunnyonnyo tenaye natuuka ngaomwami atabuka obusungu bwakanyanga ku linnya bulinnya naye nga nange simanyi lwaki obusungu bukola ki bulinnya nakyebuuza okitegera kati omuntu yandibadde nga abatabaganya sengaawo ng'ate ndaba wabeera n'omwami mwasudya buki ng'ayongeramu bwongezi eyo embeera gye muwangaliramu era omusajja yatabuka ku nsonga y'emmere nufuluma nga wewala bwala omuntu okumuwa emmere omala kumubuuza kujja mu kisenge gintere kuno ku mufaliso njiri nvira n'okunviira genda obusiru bwe oba busiru bwa maama wo wa bwani bwalawala buno bwe tulondalonda kakati njagala obeere mukakamu ndaba puresa zinsooka okuba oluvannyuma lw'ebiseera nga biyiseewokko wano nkulaba otudde n'omwami akusitudde mu kagoye kituufu naye tugezaako kunyuma ng'obusungu bulinga obugenda bukola ki buweddewo muli mulaavu naye ndowooza nti embeera egenze kakkana muwamala ekiseera nga wemulyawo muba mukyali mulaavu yammwe nnengera singawo ayingira singawo olwo ayingira omusajja ne yeekanga nnyo n'akusindika eri sekatammenye omuwongo bulungi awalira kibadde ki omunyumyako nange mwenyembeera omanyi wiiki yiwudde obadde banewatakkako
Alright, mubira bie, songa si nunje na katono, olutaro lwe nyine nyine ruva waka. Baga magoje mchalo ya yagaro de mchalo. Senga, gwebali tamaka senga Justin, alabi kangembele alimu kujitavula, ayagala kubanga maybe omuwala omutono, ata mugobya maka. Owe chitege na mbepitali vangu, omulese, omujie, jazunga, bunda, bunda, taina wabeda, kwega maybe tusibi hangu. Areka tumulese waka belewo bwekocho muyambo bulabo kutambule ate kati yayagalo kugobe waka so msaji ya gamba go nyegere ali kusambia kamilion tiyalimba obochitegera anyway Mariam Oman Dorin Nelima Sekanyo Richard aniomlala Shifa Muhammad Nasuna Heleni Shiba Mop naniomlala Kawesi Faith nkulamusiza ansubiro li fine Kawesi Lizin kutumide nyo kale, nate katongedwe tegeleze nsonga zigena maso mu family yenu.